Yadenge chigendeerwa ekyomutendesi wa timu yegwanga The Cranes Sebastian Disabri kyabadde kya timu eno kulinyisa bubonero bwayo ngekube eyo eya Zimbabwe mugwabaddeyo olunaku olweggulo ku kisaawe kya Misiri ekya Cairo ate mwanatu byawedde bulala nga timu zombiriri zigudde maliri agagoole mukwemu. Yadenga si ekisingayo ate y'omutendesi Disabri agamba nti ne wano si wabi era nga bakira ayogeza maanyi na ssanyu ddala. Work very well and gives the maximum also because we are a team, not only player or coach, we are the staff did a good job, but now we need just to continue this way. Omuzanyi Emmanuel Arnold Okwi yateebye goole yasoose era ng'onno mwana tu yateebye goole yasoose ate era yasembye ng'eno nno yayise ku mukwasi wa goolo George Chigova naye soga butereevu akatimba ka Zimbabwe. Kyokka bw'oyogera ku ttiimu ya Zimbabwe nayo ebigambo biyinza okubula anti si ya muzannyo naddala ng'erina abasajja nga Knowledge Musona, Talent Akiwapihwa, Biliat Kamasa ako n'abalala abatuyanyiza ttiimu y'eggwanga The Cranes. Wabula omutendesi Disabri agamba nti abazannyi emibiri gyabwe gyabadde gibulamu kadduyira katinitini era nga kino kye kyabazaalidde akanyamberege nga kano. And after his typical yesterday, an African game, he's very crazy. He's, at this time, Zimbabwe must to take risk because we need to. Kyokka oluvannyuma lwa defender Murushid Juko okutuula olw'okulumizibwa mu mubiri gwe omujja Branard Mukiibi yayanjuddwa era nkati yagenda okuzannya ne yasaniwa Samawanda. Wabula we twogera ttiimu y'eggwanga The Cranes kati nno erina zigoolo 3 mpaka zino era nkaakano eri mu kwetekateekera ey'eggwanga lya Misiri erituddemu empaka zino eza AFCON ku Sunday ya wiiki eno. Kyokka ku lunaku lwe lumu ssaako n'essaawa otyo ne Zimbabwe ejja kuba yambalaganako n'eya DR Congo olwo nno nga bemali gayangano. Abel Kitako w'ensonga yakusakidde eggulire ino kula 45 ebyemizannyo.